chali ku program National Agenda ano kwa Ban TV kumachia onakuru kuna ediwa mwisawa nya ezo kumachia paka esawa mkaga ensonga ya DNA je tunolira bwana Laube olide mbaka atenga mna mateka ne mu kino waliwo kyennasiga dembuza ekyobuntu ekyokubiri tutunolire pate yokuna eyuteyogerwako oli alina abaana kati kantwale ekyokulabirako mwami Mondei gwe yayogeddeko w'abaana 15 naye nga yalina mu bana 11 sibabe bana abana basigadde batya psychologically bajja kubeera mu bannaabwe mwenamu waliwo byensuubira pate eyo etekebwa etya waddebe batuufu abasigadde awaka waabwe naye kiki ekijja mu bwongo bwabwe ne public kyebalabamu awaka banasigala nabo tebaga obana forumu oba ekyuma kyawaba ekyo nja kibuuza omusawo mumaaso awo niyanza ekibuuzo ekyo mwami Kaaya mwana watu bobeera mu mulimu guno ogw'okubuulirira abasajja n'abalenzi ne famire teri kirungi ng'ekyo nti abantu bona be bageze nga bakebera ebivaamu olw'okuba nti abasajja babadde tebaakula nga babateekateeka babadde baakula omusajja nga bamukuza kulagira kukomandinga naye kati omusajja tumuteekateeka nti abaana bano b'osanga sebabo era bayambi ku bbeesi eri waliwo omusajja omu yabadde nakifuma wano yansanyusizza yakebedde abaana yo 6 n'asangawo 3 bona yali yabasalira ebibanja omanyi ng'ovuwagunokka bizinesi bwe bamaze ozimuwa awe bennyini bwe bazimuwadde bwe yamaze okutuuka akanaga nti baana bange bino mbadde mbiwadde nga mu bulamu nange sinze ndoza Katonda yakitegeka muzaaliwe mu mikono gyange nga sinze mbazaala ebibanja bye mbadde mbawadde mbibaweeredde ddala n'abange nimbawa mukama yamanyi naye maama abaana bano taata waabwe yaani maama yabadde muntu mulamu nnyo manyi kankubuulire kyenjagala senga akubiriza abakyala nti kino no si lutalo lwe tulimu naye enkwata gy'ogenda okuddamu kasito n'atandika yee wali ludda wa wali ku mirimu nange ninzaala ebyo ebyo tubigenda kuwangula lutalo naye ne approach y'omusajja ebeera enkulu ngaayogeraokumanya ekintu kino bwe kiba nga kimaze okufuuka kingi bwe kiti ne feeke waali kati tulina okuba obulindaala dokita oteekwa okuba abaliraanye eddwaliro lyo bajja kujjako abantu endagabutonde kuba buli kintu ekigaziwa nekifuna ettutumu nga bwana Laube ni bwatuga waliwo kyetuyita approach nakyo kikulu ojja kuva eri nga oswakidde mbuulira kayawaani bannange n'omukazi yandibadde akugamba nti ate bw'oba omukutte bulungi nze ndowooza kyangu n'okurivilinga na opening nakubuulira Kaaya wentuukidde wano akadde koolaba kano kenkereye famire gye mbaddemu yakedde ku makya n'atuuza omwami we n'agaa bino ebintu bye njagala kugamba sisobola bigamba nga tewali aliwo ate saagala bigamba nga n'abaana bange weebali ntutuula mu meeting naye omusajja tuzze nga twogera naye before ng'omukazi yamanya tutandika kuteekateeka omwana mulenzi si bona tusobola obatuuka ku kyobola lwaki tugamba nti kino bw'omala kitegeera n'okikkiriza ng'omusawo bwagambe kubanga bw'ogenda okukebeza abano kikukukkiriza ninsobola okusangayo atali wange naye bwensangayo atali wange ngenda kukola ntya apulooki eno gy'ogenda okukozesa ng'omusajja ate wandi bwange ogenda nakutaasa sente zigenda mu gavumenti ng'omukyala agenda kubuulira bulungi nti munnange we twayombamu wali obusungu buli kasita nagendako ewasenga kasita nagendako ewa maama ebyambaako byebino naye bw'onaamala kukikkiriza abakyala tubalabyeko abasimanyi na namba zaabwe amaka mangi getegedde nti abaana sibaamu naye mwebali kati omusajja asanze abaana 6 alinako 3 buli omu amuwadde ekibanja olowooza omwana ono gwe bawadde nga si yamuzaala amuteeka mu kiti ki alabira taata wanjawulo naye ng'ate ategedde ne taata we era abaana babadde mitini maama watukola bubi
wandibadu otato mubulide msajja ino kupanga simulu msajja nda ino mutimu omulungi naye approach je tugendo kukozesa omusajja jagendo kukozesa nomuchala jagendo kukozesa yegendo kuwangula byonna ntorede okebeza abana kirunjo gendo bakebeza atwagalo gendo bakebeza togama tsigenda kebeza abana gendo bakebeze nasobola kukozesa yobuwanga ne yujukozesa neto jukozesa ngomuchala tumugambye Shagaro gamete katubatuka baga mwambira ubeni yagambye tugende mu kikatafe tukebeza abana ojagendo mutuze ko mwana akutuke bagabe wa musi bakubunana kati nno kankubulire mwambira ube atenga ono nalinda byoke kintu wechito omukyala asobola kutuza nga yakuchaye byokola nagamba mwami onasonyi okivugamba bana abana batera kaya gwe n'olowooza nga awonye naye nga teera bamuwadde abaana abatali baki abatali babi naye ngaatunga ye mutuufu ngolwo omukazi ye mutuufu kuba ne kkooti ya wano eya Uganda yatuwa ebbeetufe abakazi ffe tugaba abaana osobola okunyiiga n'omujjaku Laubeni n'omuweewala Laubeni anywera bunywera ne DNA Laubeni n'agiremerako n'agamida tojja kunzanyisa mutwala mu DNA nagenda nakisanga nga nangamida gwe mbadde mpadde haji olw'obusiraamu nga Laubeni si musiraamu nga naye wa Laubeni n'ekyo gyekiri kuba nkirabyeko neewoono nakiraba ng'omukyala gyalumiriza nti omwana namuzaala eri gwalumiriza si yennanyini mwana gwatayagala ga nsikuzaaliranga mwana nga yennanyini mwana kwegamba kino ekintu kyetaaga tusomesa emitima gy'abantu bafuuke basamaliya so si abantu bano be tulaba wabula abasamaliya kubanga bwe kifuuka ekingi feeka ali awo agenda kiyingira ate n'ebimu nga nze mbiwuliddeko nono omusawo abimanyi abantu abamu ababeera abagatta bantu nga nze amida mwangu nnyo wakuweebwa kyojja mu miro nayuze ebbaasi eyo abaana bagikola wano ku nkuluma dakiika ttaano deni ebatefulumye essebo abatagireese ebino ebibulamu sitampu ze tunoonya munda bagamba nti ekisirisa afumba gwajja okulya tokikola ki tokimanya ogenda okukakana ng'entalo eziri awo nalinda byeko satifiketi nga nfu ddala naye ng'omukazi ono kati nga yajja bweti omukyala eyajja okufumbirwa n'asangamu abaana b'omwami mu maka ye yayamba bbaawe n'amutegeeza nti bano abaana ba Mida sibaawano ye n'agenda n'akolagana ne Kayungirizi nga na bano baddokita tebamanyi kubanga ekyo ekintu tugenda okuba nga bakinoonya nga kibula kiri mu muwala omumwe kyezingirira tumugamba nti atutwale bwe wabange wandege yawafuuse bwe watyo tubeere nga tumanyi kakati ate nga ffe abamu tuyina kyetumanyi tusobola nze nsobola okutwala abantu mu musaayi ne babanzigirako omusaayi kuba bagujjako abasawo nga ggwe mbayina bo bakebezi si balamuzi n'akebera omusaayi nangamba okusinza ku gurupu ya Terakaya n'eyono madamu eno ono guno omusaayi tebaguzaala oba bano abaana baabwe oba okitegeera kyeggambye naye wakati awo omukyala akebeza abaana ba munne agambye omwami abaana si babo omukyala bamuwadde ekyojja mu miro ebintu nno bya kubanga kino sebo mukama wange okebeza si kifu kuba buli kintu kyonna kyonna bandikikebedde kuba DNF mukali kyamwenva mwe muli DNA era weeri era terivaawo ekigijjewo olwaleero ti mukufumbirwa bajjajja tebamanya maama tamanya ng'owasa bannyoko tebamanya ojja na mukazi kweganga n'omugamba okukebera omwana balinga abamumanyiira kyovolanga ggwe weesiba ku kikyo n'okinywererako n'olwekyo tulina okumanya nti bino ebintu birimu feeki musawo ensonga eya feeki ebicupuli mugitunuulidde mutya wali olwe mugisanga nga gyeri era ekyo ekintu ekyo mbadde njagala nkyogereko ekigambo ekyo nze waliwo oli ekintu kyayogera nempulira nga saagala nkiwulire
kubanga naffe oli bwabanga yakajja mwaka bajjako ne samples enkeera nakubira tisaagala mutu we fake akutandikiddewo kakati ekintu abatulabira abatuwuliriza bw'oba onoogenda okukola DNA noonyereza ekifo ogenda okukolera DNA singa oli aba akuleetedde results mugambe ntwalayo gye wazikoledde ffe amalwaliro si kifo nti nno olina kwekumaakuma okuyingira bw'oba ogenda mu ddwaliro tebakonkona yingira buyingizi yogera kyoyagala era bakulaga gwe kikwatako oli bw'aba akuleetedde results za DNA mugambe ntwala gye wazikoledde era mutuukewo ekyo senga kyayogedde nti nekintu kyabulirabuliranga mu muntu omu kati kiba kitegeeza nti ekyo okoze eki okigyewo ekyokubiri ekintu kyokukebeza waliwo fia ne kojja obaasuka ku kojja ega omwami muhabuzi ensonga eyo ffe tugikwatako ffe mu ddwaliro tetukebeza bukebeza DNA nti kukuwa results genda aa ebintu biteeketeeke okuviira ddala omuntu lwazze n'agamba nti njagala okukebeza DNA naye ffe ku Health Viber Diagnostic Center waliwo akantu akamu ke twajjamu mu ntandikwa omuntu ng'azze n'agamba njagala okwekebeza DNA tumujjuzisa empapula n'asayininga nti atukkiriza omukolako DNA naye tetumubuuza bibuuzo nti lwaki oyagala okukola DNA twasooka ne tuba nga tukikolako naye abantu we twabawanga results nga bagamba nti ate sitoli gye nagamba mewajje ansa kati ako twakajjamu pre and post counseling tubikola results ziri ku mmeeza omuntu n'atunyonnyola lwaki yajja okukola DNA netumubuulira ng'amaze okutunyonnyola lwaki yajja okukola DNA netusumulula ebbaasa netumubuulira ebivuddemu kati awo netudisikaasinga results era netumala netumukwasa kansala n'ababudaabuda ku nsonga eyo profile DNA omuntu gwe nga mwami Tera oli musajja oyina endagabutonde yo ng'omuntu tulina obuguwa bubiri ku ndagabutonde bwe tuyita chromosomes tulina X chromosome ne Y chromosome omusajja abeera ne X chromosome ne Y chromosome obuguwa bubiri omukyala abeera n'obuguwa bubiri nga bufaanana XX naye ng'akamu yakajja ku taata we akala yakajja ku maama we kano ka X ke yajja ku taata we nako kaba ne genes za musajja naye nga waliwo genes ezo DNA endagabutonde emufuula omukyala nabeera neki XX kaakati nakali ka Y ke kalina endagabutonde ekufuula omusajja kati bw'obanga ogenda ku kyombuuzizza DNA profile okola endagabutonde yo ng'omuntu nti gwe oli musajja olina XY kati endagabutonde yo tugiteeka ku lupapula yabeera gwe kati singa baagala okugeraageranya n'omuntu nti obanze naawe tugatta taata bw'oba toliiwo bakozesa profile eyo
ensenge kayachi yendaga butonde yo ngo muntu nibagiragenya ni yange nibalabo batukola ki oba tufananya tata bwana Ruben neneda chekatono olire bigambe bigenda maso tisinga osobola tewandi jikoze tu tubadde ku kigambo echa approach abantu tubakutte tutya society nianze tubuze tu butware tuli mu Father's Day y'omwaka 2020 mugumu twagamba ministry ya herese nti okebeza abaana kibere kyankalakalira ku madwaliro ga government gonna mu ggwanga lyonna ate n'ensimbi nazo zikendeere mitwale yenge ebiri mutufu nenaku ezo twagambye minisita kasajja niwe byobulamu akasente kano bakagate ku bintu bino byetunywa amazzi biki bagateka 1% 0% bagategate ekyunga kireme kutawanya n'abantu bigasajja bazalenga buzazi kuba DNA yabwerere teba yabwerere kubanga ebeerako kabeerako akasolo katonotono kabeerako kubanga okukebeza abaana ate government naye yagala abantu baayo etegere nti bannayuganda ensonga endala omusajja yena ng'ogenda kutwala abaana mu ddwaliro kubakebeza sooka kkirize nti ebigenda okuvaamu ogenda bikakaniramu bw'oba ng'owulira nga tonatuuka ku leve eyo beera ng'okyatugera naffe mpaka woonaatuukira mu mbeera eyo ekyokubeekyoerala twagambye ministry heresi abantu bonna bebagenda okukebeera abagenda mu madwaliro nga tibanaba kujja nga bebagamba nti bagenda kutegeka omuntu bananga obulwadde weebuli kati kino kimanyiire nti waliwo abaana abali mu nyumba yo abatali babo naye byogenda okujja musiku bagoba bali mu nyumba yo si babo kubanga babadde mwebali naye kigenda okukakana abaana bano enkya baveemu nga balamu ate nga baagala taata waabwe naye naabo bakwagala byogenda okuvaamu byogenda okuvunula bw'obavunula ng'obagoba mufulume musibe ebyamwe mugende eyo enkola si yentuufu enkola entuufu kukkiriza nti wakola ensobi ng'omwami n'omukyala n'akola ensobi abaana baleme kufuuka ensobi zammwe okubonaabona newankubadde sigaobazaala kubanga bwona abakwata obulungi ate bayinza okugasa bano boyita ababo nga nabo bwabayamba ne bakola nga sigwabazaala bebagenda waliyinza okubaayo omu agenda okusinziira ayambe abaanawo bano taata waabwe yali tatuzaala naye yatuyamba yatukuza nayenga lwaki tewabireka anti buli bw'oba obirese buli bw'obireka oba ogenda kulekawo ate ekizibu ky'amaanyi kubanga olese abaana abatali ba kika ekyo olese abaana abatali ba nyumba eyo olese abaana abatali ba mutuba ogwo kati kiba kitegeeza nti ate olese ng'oyonoonye kubanga omwana bwemuleeta waka bwe mba ngenda kuleeta omwana wange kaka nga muzadde kinkakatako okusooka okugamba mukyala wange bwe ndaba byaddamu byanaddamu nga ndaba levo emuleeta waka tenatu simuleeta mpaka levo eri gyasobola okutuula nayitako ewamida nayitako wakoja nayitako wago ekintu ekyo nikituula mu bwongo bwe naalaba ebyokulabirako bingi nti naye gwe singa naawe gweoli maama wo wakusatu singa gwe maama wo omuntu singa yatta maama wo gwe wandibadde w'oli endowooza eyo neetuula mu mutima gwe n'akakana ng'omwana amuleese nsinga nawe obadde n'owuwo kyoba olaba abakyala bonna omukyala yenna ng'ayina abaana nga yabazaala ebweru ng'ogenda mumuwasa kasita omukakasa nti abaana bo ogenda kubaagala togenda nakubuuza taata waabwe togenda kubuuza bafaako omukufu mbira emmere abeeramu kubanga aba ategedde nti akkiriza ebizibu byange byonna okubinetikirako kati nange kamuwa ekyo sigenda kukola mu nsobi naye abasajja njagala kye mbasaba mwena batulaba mbawagira 10 ku 10 genda okebeza abaana naye omuggo n'obusungu n'okuvuma ebyo sooka bize mu nsawo senga abawuliddenyo neyanzeege ne mukulula bubeni ndoza n'omusawo waffe ono omukugunu naye mbagoberera kye muba mumanya tinza oluusi ekinfuula ow'amaanyi byebyo ebintu bye ngenze ndabira mu bannange bwakyogera nenzirayo nenkyekinga kyekinfuula amidde ow'enjawulo n'olwekyo omuntu kayogere bubi kiramumuzaalawa era naye aba ne message emwogeza bw'atyo
kubanga ano mu Buganda ewaffe bagaba otayamba munafu tolibeera w'amaanyi. Olina kuyamba munafu ne bakubala mida w'amaanyi nnyo yayamba teera nono. Nono n'agenda maaso. Kino ekintu mukama wange ky'onnyonnyola si kibi. Naye tusooke tuyiyeyo ennyinyonnyola ng'ekwatagana n'abaana abasawo. Nga si ya mida, si yiyo, nti tutunda tutya ekintu kino okusigala nga abaana abali abaana be bakasuka nga amayinja basigala tebalitwerabira mu bulamu nti ffe bakanaaluzaala b'ensonga eyo kubanga bajja abaana mu kifo ewalungi ne babatwala mu kifo ewabi ne batasigaza ssente maama n'afuluma nga mukalu talina kaafuluma nako kubanga yasobya wabula nga waafuluma omwereere ayinawo abaana abalala abasigadde nga bamusajja n'olwekyo nga titunnabakebera ndaga butondi nze ng'amidde wange mu Green Charity Foundation twagala ki twagala wabeewo ennyinyonnyola nga mayungano bweti nga tufulumya ekigambo eki wano siriimu okututabaala twayawukanya mibala n'atutabaala kyajja tulabanga kino ne kiwera ne bagamba simanya abaaliwo nze ku budde obwo siriimu we yajjira nze nali mwana saasobola kutegeera baaliwo bagamba nti gwali muteego simanya byali ki nze nakisangiraawo wakati nga kyatambula dda n'olwekyo nze ssebo kye nkusaba mukululawo beeni kituufu ddala ky'onnyonnyola naye wabeewo enteekateeka nga bwe tusisinkanye wano ono musawo abeewo Amida n'abalala abalinga Amida abasisinkana abantu b'enzija tumanye nti tuvudde mu kwalula kuli okwali okw'omu nnyumba waliwo okwalula okw'eggwanga oba okw'ensi kwate kuli Uganda yokka mu nsi yonna kwekukola ki kwekukola naye tunyonyola nnyinyonnyola ki etakosa baana kuba mu kino omukazi agenda ku budde obwo yazaalira abaana kiyayayagala yakifuna n'omwami bwe yawasa ebbanga lyabadde naye omuzaalamu abaana ababiri omunnyo ogwo ye yagulyako naye no kaamula lyabalagala abato asirisa atya tufuneyo nga bw'otugasi wano tteera enteekateeka zibeerewo tuleme kubaako gwe tuleka mabega tufulumeyo n'ekigambo nti singa ddyeni ejje w'Amida nnyinyonnyola bwe nti kino kikyamu kino kiramu kubanga ekintu kino empeera gye kiweramu n'amaanyi ge kiteekeddwamu eno ebbali nze nkugambye nti oli agenti sikuwalana n'amaanyi agakiteekwamu nga kimenyawo obwesigwa bw'abakyala nga waliwo abaana abeesigwa nga waliwo abalibbikira nga n'abaana baazaala si baawo kiwanvu njagala dokita yagenda okusooka okuwumbawumba nene eddakiika ziringa ssatu nga mpumbawumba mwami Kaaya tuyina mu DNA tuyina emitendera mingi kati ffe tukola DNA eneyabantu yetuyita human genetic DNA tuyina veterinary DNA n'ebisolo nabyo tubikolako DNA naye kati olwaleero ng'omulamwa gwa ku DNA eyabantu DNA eno nga bwe tugirabye twetaaga nga senga ayina akantu kayogedde akankutumba biro nkalowoozaako nnyo emyaka mingi nti twetaaga okukwatira awamu tubeere n'eddoboozi eryawamu eddoboozi eryawamu terigenda kuyamba ffe olwaleero tutudde wano naye nkya tujja kuba tetuliiwo nga bazzukulu baffe ate be batudde wano naye eddoboozi eryo eryawamu tuyina kyetutegeka human genetic conference nga egenda kuleeta ba stakeholders nti tuyina abasawo bennyini nabo beetaaga okweyongera okubangulibwa nga mwami wabula we yagambye nti bw'oba ogenze mu ddwaliro bakuteekateeka ku DNA then nga twetaaga ne family consultants nga senga nti babeerewo nabo nga tukola ki
tukwasaganya embeera eyo n'abantu abasoma obusawo nabo babeerewo n'abasomesa kugamba abantu abo abakwatibwako abatuuka ku muntu deni bannamawulire. So tubeere nga tuyina eddoboozi ki lyerimu. Era ebibuuzo mwami Kaya byabadde abuuza yeetaaga kuba na mwogezi wa kitongole kya byabulamu. Kubanga ebibuuzo byabuuza byebibuuzo byennyini abasawo bye beetaaga okuddamu naye ate nga obwateekwa okubaawo abalambika nga mwami Kaya nti abalambike babeere nga bwe bafuluma mu bantu boogera olulimi kisange namukya namukaaka wa ekigambo kyekimu. So nze DNA eno bwentu bwenyitunuulira ate era twebaza nnyo Abantu TV ne mwami Kaya okutukyaza ate nebaza abakulu bembadde nabo kuseno nti nno mwebale kwogera bulungi tweyazege senga tubasiibule. Amina bannenga mbasiibula mbebaza bwebaza nti nze sooka nembebaza nganze omuntu abansikiririzaamu kino ekintu mukiraba kiyamba ffenna tekiyamba ono oba nze woono bateera naye nze kyembadde nsaba abakyala n'abaami tuddeyoko nga titunaku na kino kituuka kutuddeyo tuwase ku nnono osula naani owasa mwana waani azaalwa waani ndowooza ebintu ebimu onaagenda okutuuka mu mutindo gw'okkebera nga ddala oli weewaawo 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 ne kano akayoolerero bannange mutuyambe lino eggwanga lyaffe twagala butali bongola lisigale nga bwe liri mukama abawe nnyo omukisa. Njagala kwebaza omukisa bano gwe tuwadde nti okukebeza endagabutonde njagala kukubiriza abasajja bw'owulira ng'obusungu olina bungi mbadde nsaba nkuyambe nkuwe kasimu kange nga tonabagenda kukebeza tukuteekateeke kubanga kyetunoonya olwali tubadde tugamba ministry ya internal affairs fe twakunga abasajja bagende beekebeza onagee baalabangayo omu naye lwaki twabakunga bagende bakebeza abaana nga bakola ebiramu ebitali mu baana baabwe ate amaka negamala negatabuka kiki kyakyagala twagala katabanko kakome mu ggwanga lyaffe olabirire abaana newankubadde si babo obalabirire mutima ogw'ekizadde ng'abalala bwe bakkuza kubanga ffenna batukuzizza si batuzaala. Nsaba gwe omusajja oli oba omukyala kubiriza omwami wo nti mwami wange nkwesiga naawe onneesiga abaana oba naayagala tubatwale babiri oluwadde mba okunsaba kuwerekereko bw'oba toyagala nkwerekereko abaana bali open omutima gudde awaka mugumyeko ne ku mboozi awaka wamaga nga twaba tujje kubakebera wamaani anyiiga onajagala ta nze tumaze kuntwala nze taata lwaki ontwala ezo emboozi zonawulira nga abaana bazoogera ojja kulaba ng'ofunyeemu ansa kwogenda otandikira n'omanya nti ono n'ono. Nsaba mutukubireko ku ssimu zaffe Men's Forum tusangibwa na Jjanankumbi ffe tutukebera tukunga abasajja bagende bakebeze omutima omulungi n'abakyala omutima omulungi towulira munyiike nti omusajja agenda twala abaana babakebere kubanga okimanya nti abaana babi enamba zaffe 0758 26 82 0758 26 82 oba gwaliku MTN 0772 96 52 54 0772 96 52 54 tukubireko tukubudaabudde tukuteekateeke tweyanza tweyanzeeke 0772 48 97 79 kujja kuba bamwagala nnyo waliidi eri 0701 0701 era 48 87 79. Njagala kwebaza abagenyi betubadde nabo dokita omanyi kati mwe temutera kuba na bigambo bingi ebyammwe kuwandiika naye tukwebaza atambudde naffe Senga Amida ne mukulu Lauben mwebalire ddala benkoze nabo Wile Kalanza abadde ne junior wano nga bebatereza ekifaananyi so nga ate Lawrence Kizito yateesetese puroguramu eno kulwamu naffe Kizito Musoke abadde Masanaale ga Idi era tukwagaliza eggandaalo eddungi
tamala badawo wansi ngali mukulaba ngi kifana chikenda yobulonji nnyo jagala kwebaza fenna fenna mwenda mwenda betukoze nabo encha program ejja kudibwamu kusazi ja kubera nya ezokumacha kambagalize ekire kirungi.